Abakulembeze ba boda boda mu kibuga Masaka basazeewo okuwa abagoba baazo uniformu ng'emu kaweefube w'okendeeza abamenyi b'amateeka ababeerimbiseemu. Kino kiddiridde omuwendo gw'abantu ababbirwa ku zi boda boda mu kitundu kino okweyongera nga n'abamu balusuddemu akaba. Mu mbeera eno aba Stanbic Bank babadduukiridde ne reflector jackets 10 okusobola okunogera eddagala ekizibu kino. Ssentebe w'abavuzi ba boda boda mu kibuga Masaka Abdalla Ssennabuli agamba nti obubbi bubadde bukudde jembe mu bagoba ba boda boda nga kino kivudde kuba ng'omusaabaze abula w'ayinza okwawula omubbi oyo atali mubbi, bw'atyo kwe kusaba abakozesa boda beewale abatalina uniformu ssaako n'abo abatalina kaadi za stage. Bagala okumalawo obumenyi bw'amateeka obadde bukudde jembe ng'okubbako abantu amasimu obusawo tutandisa embeera y'okulaba nti atalina reflector jacket omusaabaze tamulinya. Ibra Chiyimba akulira abagoba ba boda boda mu division ya Kimanya Kabonera agamba nti abakyala be babadde basinga okutulugunyizibwa nga banyagibwako ebintu ebyenjawulo, kyokka n'aba boda abalala bategeezezza nti babadde bangi nga nabo oluusi bazibuwalirwa okwetegeera ng'enkola eno yakubayamba nnyo. Obubi bubadde bungi, abakyala babadde babbako obusawo nga kizibira ku lw'ekyotera, naye twagala omusaabaze nkubiriza abasaabaze babatudde ku pikipiki bagendere nnyo ku bulaifu jaketi obu. Tubadde ababoda boda nga tuli bangi nnyo, waliwo abakimanya Kabonera abanyendo mukungwe naye nga tetwemanyi. Naye nga osobola okutambulira oli n'omusanga afunye accident tomanyi ya division yawa. Wagira Innocent omuwandiisi w'olukiiko lw'aba boda mu Greater Masaka asabye gavumenti ebayambe okubafundira zipikipiki mu nteekateeka zaayo mu nkola eya kibanja mpola, nga waliwo n'aba boda boda abasimye gavumenti olw'enteekateeka zaayo ez'okubakulaakulanya omuli eya myoga Parish Development Model n'endala, era ne bakubiriza bannaabwe okuzettanira. Nsaba gavumenti etuyambe etufunire engeri gye tuyinza okufunamu pikipiki za looni mu kibuga ekibanja mpola. Lw'ensonga abantu be tulinawo ennaku zino abagaba pikipiki za looni, kituufu banyazi bunyazi. Buka bategedde NRM kyeki, n'olw'okuba nti yaleeta emyoga, emyoga gitambudde mu boda boda magombolola, buli gombolola ino omwoga. Nava Masitula omubaka wa pulezidenti atwala division ya Nnyendo mukungwe ne Isaac Jombwe akulira Stanbic Bank ettabi ly'e Masaka baliko bye balambuludde ku nsonga eno. Twagala abantu baffe babe nga basobola okubeera identified bulungi, tukendeeze emisango, tukendeeze obubenje. Okusobola okulaba nti no n'obubbi bwa boda boda oba ababbira ku boda boda nakyo tukirinnya ku nfeete. Wano we basinzidde ne basiima enteekateeka ya MK Project olw'okubalondera minisita Kyeyune Haruna Kasolo nga kayungirizi waayo, nga bagamba nti bakwasiza wamu naye okulaba nga ekyabaviirako okugwa mu kalulu akawedde babinogera eddagala. Jeno MK okuvaayo namu obwa coordinator mu bendobendo lino erya Masaka, kale twasanyuse nnyo ne tulabira ddala nti NRM agenda kweyongerako era ababodaboda basanyufu nnyo. Bannamasaka, omulundi oguwedde twakola bubi mu kalulu ka pulezidenti n'ak'ebifo ebyenjawulo. Naye tukakasa kuno Haruna Kasolo singa basimbye amakanda mu Masaka, tukakasa nga ffe abavubuka tujasobola okumobilizinga abavubuka bannaffe okulaba nga twegatta ku kibiina ky'NRM. Mu bufu bwe bumu, Ministry evunaanyizibwa ku by'entambula mu ggwanga ebakanye n'eddimu ly'okubangula abavuzi b'ebidduka mu bendobendo ly'e Masaka ku bwereere, ssaako n'okubafunira driving permit mu nnaku bbiri okusobola okukendeeza obubenje obweyongedde ku nguudo, ekiviiriddeko abantu okulusuulamu akaba n'abalala ne bafuna ebisago eby'amaanyi. Abe Kanyankole akulira abatendeka abantu okuvuga ebidduka mu ggwanga asinzidde ku mbuga y'essaza Buddu n'ategeeza nti abantu mu kitundu kino babadde batindiga engendo okufuna driving permit mu bitundu by'e Kampala, ekintu ekibakaluubiriza. Miti okuva e Masaka ayina okugenda embalara oba Kampala, so ne kibeera kostire, ate wakati omulimu bakayungirizi abagezaako okuyunga ate ne baba abantu ne kibaleetera okufulumya sente nyingi, n'osanga omuntu ng'akaaba ga pamiti ya sente nyingi, pamiti ya buwanana, kubanga obulumi bwadde bungi. Obuuza aba boda gamba pamiti yefaanana etya, tagirabangako. Neetuzze wano okulaba nti ogifuna mu nnaku bbiri. Abalala okuli Enoka Mwesigwa n'abalala banokoddeyo ebintu ebisinza okubaviirako obubenje okweyongera e Masaka, n'awa abagoba b'ebidduka amagezi okusobola okubyewala. Abagoba b'ebidduka naddala aba boda bakunze bannaabwe okujjumbira enteekateeka eno. Phone gazing attractive, muntu n'azannyisa emmotoka
kubanga ina sente atenata abantu abataina musango tuze kuchusi endowoza ya Masaka greater nti bayino kuyiga emoto kabajitegere kubanga ajagala tuina ombaka wa president atwa division ya nyendo mukungwe nava mastula yebaziza nnyo ministry y'ebyentambula okuvayo nenteekateeka yokubangula abagoba bebidduka jagambye nti yakukendeza obubenje ku nguudo nekino kijja kuyambako okukendeza ku bubenje ku nguudo bwe tubanga tuvuddeyo okusomesa abantu bafotegeera butya bwe bayina okukozesa ekkubo.